Kamoga togenda kujja onsinikira ebinnyo, nkwagadde nnyo, simanya nyabo, mpaka nambako. Kati sisobola kujja nekugamba mpako namba yo netwawukana ng'ogimpadde nga sikwadde wadde n'ekikumi. Nga yaki ya bukozi bwa kinoonya bengabira namba benina muno tebammala. Saba enamba ne ka tip, kwata etaano mpa ku namba yo. Mbanguza namba. Layini nagisazisa bwereere. Kati bwe tunasisinkana ne tutuuka n'okunkubira obukubizi era olina okunteerako. Okwogera ebigambo nange olina okunteerako. Nakyo bwe kinadda ku WhatsApp kitegeeza olina okugula data. Ate kati yiwa ba nkugambye gweokyali kubali. Naye ng'obafuna abantu ng'abo bwe batyo bafuna. Ate nga be bangi. Bwe bajjawa? Naawe nkusuubuzeeyo, yambala sikaati. Wotajjawa abantu bwe batyo? Nagamba pe namba nogamba sente nakuwa nasola. Nemwogera ku WhatsApp nateekako. Bano abakazi nga bakaaba. Abakazi nga bakaaba gobajjawa. Bakaaba. Bebafuna bakamoga. Bebafuna bakamoga. Okimanyi grade y'omukazi ekisinziira nawaali. Kati tosobola kubeera mu bakamoga no ku mutwalo akuwa 2. Olowooza nti ogenda funa asinga kamoga, asinga kagenda kuwa 3. Eriyo ffe abamanyi kiki mukazi kyeki, abamanyi omukazi bweki. Kati gwe muliyo anti kati waliyo n'abamanyi nti omukazi omukazi aweebwa. Tebakimanyi nti nno weriyo teri mukazi gwe bawa n'oga nti muwadde. Kati wuyo bw'oba nguuzizza ennamba ne nkuwamu omutwalo netwogera ompadde buwi kuba okimanyi ne tuddamu ne twogera era nonga nteeraako. Kamoga tegeera, tebagamba nteera. Kati wabeerawo waliwo omuyaayo ogusinga ogwo. Kamoga oyogedde n'omukazi mumaliriza nonga asiiba bulungi. Nagamba mpaayo omutwalo. Omusajja ategeera tebamusaba era ogavuga baby ngenda teekako okwaka ekyemisana. Kwe bigambo byayogedde nkuliisa. Bulijjo nze nkuliisa. Ate nze nkikusabye. Kati sikuwadde, nze nze sikuwadde. Lwaki oyagala nkuwe ekyemisana nga bulijjo? Obudde. Ndi mwana wa nnyoko, nyumyamu ne maama wo ku ssimu akuwe batoobo. Bulijjo nze sikukwanye kugulira mmere, sikukwanye kugulira mmere, nkukwanye lwakuba nkwagadde, sikugulira mmere. Manye era wenjijidde okukwana obadde olya. Kale ogwo omutwalo gukubeemu. Wenjijidde okukwana obadde olya. Mbadde ndya naye nga nnoonya anteekamu, luli mbadde ndya ku zange, kati nfunye aziteekamu. Gwe buli wajja Lwaki omanya nti buli wemba nzize okukwana manzize kuteekamu? Omukazi yenna buli lw'omukwana abalirawo ebizibu bye. Maama ku Christmas ngenda mutwalira kino ke nafunye John, olugoye bwe luti ngenda dufuna, ngenda siba akaviiri bwe kati. Kati gwe by'ebirowoozo ebiyingira mu mutwe gwange, naye kati gwe bw'ojja ng'ovevenga na 2000. Kale abasajja bali kati kwe bali ku Tonazi Media abategeera bagala obukazi ogubbi guno. Nedda. Baddeyo bafuuke ba Adam. Bagenda galaba ogukazi ogubbi guno. Baddeyo bafuuke ba Adam. Kuba n'ebibala bye bagaba nabyo kati byakugaba. Manya byakugula. Apo ekyaliyo eyo bwerere ogenda ginogawa. Ogenda kujja omuyembe ogw'obwereere. Era ogenda teeka mu transport egenda mu kyalo okukola ki? Bwe kiba nga n'ebyobwereere byaggwawo kati ssente kola nnyo. Abakazi mwetunze. Kati twafuuka bamalaaya. Mwetunze. Bannange. Ne mu bufumbo twetundirayo. Mwetundira mu maddaala mulevu. Mwetundira mulevu. Kuba kati mubulako tugamba nti kaakati nze neetunda mu kika kino. Abajja okungula mu manyi nti nze olina kungula bw'oti. Kyekyo kyokka kyokka. Ya ssente yalabikola ne bamalaaya abalayisi gye bali n'ab'ebbeeyi gye bali. Kati enjawulo eri ku bakazi abafumbo nga ffe toyogera direct nti neetunda. Wabula gwazze n'onkwana gwamanya nti ono yeetunda. Abasajja ffe tulina okuyawula engula y'abakazi. Ojja olowooza Tubalamusizaako nnyo mwebale kubaako ku mukutu gwaffe ogwa Tonazi Media. Tumaze okuyingirawo MC Magombe ne muwala wange omwana wa mami omu bwati atakyampulira eyawaganyala eyawagooka ab'embogo sikombako nenga bisiri ebika ebirala mujje nkyanoonya. Nze n'ebyokulya ebyo kimanyi byavaawo, ebintu by'ebika bino byavaawo. Eh. Nze simanyi bantu abawala be nakubalidde, abawala bendidde ab'engabi muno mu Kampala. Nze sirya ngabi, sirya ngabi, sirya mbogo. Ate kati nno gwe bakulya oba tokitegedde. Eh, bo be bandya Eh, naye nze bakulya gwe oba sibalya. totegedde, gwe bw'olya ekintu nga totegedde Oba si tosobezza. musango, naye ab'engabi bakulya. Nze sibalya, bo be bandya. N'ab'embogo Nze si- bakulya. Ah, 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 Towakana. alama, alama, Towakana. nedda, nedda. Basajja bonka boyagala nga tomanyi mannya gaabwe ga kika. Kyensookerako. Kyosookerako ki? Okubuuza. Omuntu yenna agenda okukubuuza erinnya ly'ekika muba mumaze okwegatta. Ah, ah. Agakati. I love you gwani. Muba mumaze I love you okwegatta. gwani. Ekyo wakanira bwereere. Ng'onziramu gwe Sekajugo nga tugende mu maaso. Naye wongambira Kati bwe nti mba nze Sekajugo ne nkugamba nze Sekamaanya. Kasita gwe Katonda akukwasa ensobi n'ogwa ku kika nti ne weegwisa mu kyembogo mba nkugobye. Ah, ah, nze nninza okukitegeera. Kati ongamba otya nti ye ggwe Mawe? Okimanyi ffe tugenda okujja obbakwana tumala kunoonyereza nti kino Kizibu. kyawa, bakizaala wa, kyawa, kye kyani, Namwe family yammwe. temunamwe obwongo Omuntu, temubuyina. ffe abasajja agenda Olaba omusajja alina buli omubuuza weddira ki? Oh, ng'omutima gumukuba abanga gw'obuziza oyina sirimu kati ng'atandika sikubawo ekika kye. Ng'omuga gweyogera tofaayo. Ng'akugamba nga ga, beera bulungi. Bw'aba wa kirala nga tugende mu maaso. Kiri gy'ali oba ye alimbye ng'abadde wa mbogo n'alimba. Nze mba ndidde oli, mba siridde wa mbogo. Nze era omukazi teri mukazi yali ambuuzizzaako kika kyange Abo basiru. n'ekimubuulira. Anti gwe ogenda gwa mu kika ekirala ate nga ky'oguddemu kye ky'omukazi. Era awo ofiirwa. Ate teri nkozi nga n'omukazi takwagala, omuntu akugamba nti ekyo kye kika kyange aba takwagadde. Kati gwe teri oba kyakwagala, era gwe wali ogambye, n'otegeera nti mweddira gumu n'okimugamba, wali tomwagala. Bangi b'olidde nawe ng'okimanyi nti ba muziro gwo, naye nga Nga nkimanyi? Ye. Ah, ah, Kamugoyo Ogamba, taliimu. sigenda subwa Andy Samu luno, Kamuga sigenda disubwa. taliimu, Ye bali, taliimu. towakana. Olaba ne landiroodi wange e Kampala yali aŋŋambye toddamu sasula renti, nga omanyi renti w'e Kampala, leero nga lumu, ebijegere biruma ne baggalawo. Ne mugamba bw'otyo bw'oyogedde mukwano nti ye, nti ye gwani, nze Mawe Jjejjo wereko, nze beera bulungi, nja kusasula buli mwezi. Ngani? Buli Ngani era akikola? ekya- Wogwe. Ugwe, tunula mu gwe kisobola gwe. Sirya mbogo, sirya mbogo, sirya ngabi. Awo b'olimba bennyini nnyini, bakimaze okitegeera. Omuntu n'omuntu alabika na bulabika singa akugamba. Nze omanyi nze si kintu kye nkoze. Nze wamma nze ab'engabi nabalya. Ate Omuziro nga bannyinaze. gwendidde guli gumu gwa mmamba ate gwa jjajjange azaala taata wange. Ye emmamba ngiridde. Jjajjaawo? Azaala taata, anansonyiwa. Jjajjaawo? Kuba ate era aba mwami mukyala. Maama, maama, ku mu maama, bukojja bw'owa jjajjaawo. Ah, bukojja sinnalya. Ogambye Ndidde jjajjaawo azaala taata, Azaala oba wa kika, taata, buba oba wa bukojja. kika kyo. Kitegeeza gwe muziro gwo. Azaala taata wange, jjajjange omukyala wa mmamba, azaala taata wange omusajja aba wa mbogo, oli musiru. Ku bukojja bwa kitaawo. Bwe ndidde. Bw'abalya. Ate naawe tokiggumiza. Wayisaamu kitaawo. Jjajja akuyita atya? Ah, ah, gwe jjajja wo akuyita atya? Ah, ah, jjajja wo akuyita atya? Muzzukulu. Nedda. Mwami. Ampita muzzukulu. Mwami. Nedda ssebo, Oli mwami we. Ampita muzzukulu. Yobayiza, waliyo eyo omwana, twali tusoma naye nga mulenzi. Yaŋŋamba, omanyi ffe twasoma tuli basirusiru. Yaŋŋamba, omanyi mwana, nti nkubuulire, ebiseera ebyo nali Peter, oba mpita Chair Kamanda. Kamanda nkubuulire nti, ne buli we mbeera awo, nze nkwana buno obuwala tebukkiriza, nga tukwana ku ssomero, nkwana buno obuwala tebukkiriza, n'okakwana ne kagaana. Naye nze jakati jjajja mpita mwami. Mwami we, oli bw'aba akwita mwami, taba mukazi we nti, nze lumu nja kuddayo nze mugambe twekole. Naye by the way nalinako ekirowoozo ekyo. Nafunako ku boyfriend n'ammenya omutima eddako. Ne nkaaba nnyo nnyo nnyo, ne mbeerako ewa jjajja. Jjajja nga abeera awo bw'ayise bambi. Kati bwe natuukayo, jjajja mwami nga tannafa bambi, yafa bbiri, bbiri abiri mu ebiri. Nga tannafa n'aŋŋamba jjajja mukyala n'aŋŋamba mujja wange ozze. Naye nga kati waba ng'ono yakkiriza okumpita mujja wange, ng'ate takirinaamu buzibu. Ne jjajja mwami olwandaba, "Munange mukyala wange tokaaba, ani akukaabya nga nze wendi?" Neŋŋamba, ate ambudaabuda ali wano, oba ndabe jjajja mu liiso mukwate muli. Eh, oyagala jjajja ebyo. Nga ndaba keya ate gye bampa eno nnungi eh, nnyo. Naye ebyo ebintu lwakuba babikola ku myaka, abajjajja tebakyeyitisa bavubuka bazzukulu bakakati bambi bakimanyi abaana eh. bagwagwa. Mujja wakkiriza eh, kuyisa mujja wange ono mujja twagala nti munate twagala ku musajja omu. Ate n'omusajja naye akuyita mukyala wange, ani akkaabya nga wendi? Ogamba lwaki ate Nze no jjajja yakimpitanga mwami nga mpulira obusungu. Nga tokyagala. Ngamba kyokka kyokka mulaba omukadde mbu ndi bbaawe, nga mpulira obusungu ngera buli lwampita mwami, sooka ojje genda ondetereyo wali eri ku mazzi omwami wange omu bwati, nga mpulira ekintu kinyoola ku mutima. Wali okwata jjajja mu liiso. Naye bagenda okugamba nga gwe wali museegu ebyaddala nti kati gwe wafuna feeling eyaddala, yali feeling. Ani yali omuseegu? Mbunze mbunze yali omuseegu muzina. Mbu kyova wali onyiga. Mbu singa nali siri museegu nali Naye sijja Kamuga toliddeko ku jjajjawo yenna? Ah, sina jjajja wange nalindidde. Kababeere bukojja, Hmm? kababeere mu kika. Mpazi nedda, mpazi bano abakazi betukwana abakadde bo Ah, bakwana ah, nembalya. Ngamba jjajja mu kika, jjajja mu kika. Eh, eh, mukika. Ah, bwe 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 ate kati munange Ogambye engabi olya. Buno obuwala bw'ekibuga, nze mu kibuga sirinamu mwannyinaze nga simulabangako. Bonna bali mu kyalo. Omwanyi Kwega. Nga bwe tuba n'emikolo tuba tufiiriddwa tebajja kuba baganda Naye gwe mwali mumanyaganyeko ewammwe? Eh. Ffe nno twamanyaganako nga ex wange y'omu ku muganda wange. Kyajja kitya? Eh? Kyajja kitya? Ex twayagalana tukyasoma, ne twawulira eyo buli omu n'adda bibye. Ngenda Mwayekwanira waka? Nga ku ssomero tweyagala bwe tutyo. Tweyagala, kati batuyita okumanyagana, nina n'abaana bameka? Babiri. Babiri. Batandise. Nga yabakuzaalamu? Ah, ex ate osinika. Esobola obbakuzaalamu nemufuuka ekyogamba Ah, ah, teri ba ex bazaala. Nze abange baba baafa, bw'aba nga yanzaalamu nga twayawukana oyo aba Ekitegeeza yafa. Omuntu akuzaddemu omwana okwawukana amala fa. Aba yafa. Amala fa, teri gwokyawa ng'akuzaddemu nga tannafa. Oba gyali oba taliyo, Okay, kale nze nyumiza nkitwala nti yafa. Mutuuka mu kyalo n'ex wo muganda mwannyoko. Tokiggumiza, si mwannyina. Ogambye Teyali oyinayo ex yo wa mbogo. Mwannyoko. Si wa mbogo, wabula bino eŋŋanda gye zitaggwayo. Maama wange gye yafumbirwa ewaffe, ate maama wa maama wange, muganda wa maama wange, nga yazaala omwana oyo. Kati Okitegeera? yali muganda wo? Era tuba twalinako oluganda. Era mma temwaddamu kwegatta, muli basiru. Ku mukolo okwo kwennyini nnyini mwali mulina okwe muzze kumanya, mwali mulina okuddamu mmwe ne mwemanya kuba mwayemanya ate mmwe dda. Ate nga balinga aba bakitegeerako nga baggumiza ajala ono muganda womu. Nze maama wange anzaala abaana be yazaala eri mu taata omulala, nze bagisiba sibi, era bwe tusisinkanye tugenze ku mikolo twerya bulungi nnyo, tewaliwo. Sokoleke Kamuga, maama wakuzaalira Iye iye. Abaana batazaala wa Abatali taataawo. Baganda bange be yazaala eri twegatta bulungi nnyo ku mikolo, era bwe bajja ewaka ffe twegatta. Ne mubeera nga munyumiza wamu, mwegase nga family. Okwerya. Naye Kamuga okimanyi wavaako. Okwerya ate kati kinina buzibu ki? Mwayonka ebbeere limu. Ate kati okuyonka ebbeere kyeki? Ebbeere lye lisinga. Ebbeere likuza bukuza baana. Gwe wayonka tutu, bo bayonse kali. Tolyangayo lyayonseza omwana gwatazaala. Kati oyagalaga nti maama aba ayonseza batazaala? Aba abazaala, naye kati ebbeere ekyebbeere si lwe luganda. Ebbeere si lwe luganda. Oluganda olutuufu luliwa? Mazzi gana. Kamugamba tonazaako ennyonyoga era kyo. Oluganda mazzi, si bbeere. Nga kale gwe tojja kunnyumya nga amazzi malala, amazzi malala gali gabowa. Okimanyi Kamuga ogenda lya ne maama wo gye bujja oba bamaama b'abato. Muganda wo mubuti kati kati gwe okwagala muganda wo wa kitaawo ne muganda wo wa maama wo, oyagala ani? Bonna sisinaako gwe Kati njagala. Oluganda ani kale muganda wo afudde owa maama wo ne muganda wo afudde owa taata wo, ani gwe ani akuluma ennyo gy'olina oziika? Wa maama wange. Oli mulwadde. Ate mba mulwadde ono nja kumusanga, nja nakugendayo nnime ebijja naye owa maama wange. Maama ebbeere lye lisinga naawe, ebbeere kyekikulu, leka kwesiruwaza. Era maama ye maama. Omwo kwe muva ne mugaba abaana abakazi, eh. Ne mugaba abaana ba bannammwe olw'okuba nti ah kati kati amazzi obuzi nze namuyonsa, kati gwe omubaako n'obuvunanyizibwa, naye nze amazzi agange omusayi togubaliridde olw'okuba gwe wayonsa n'ogamba nti kamugabe gyakola ki ebbeere ye mwana oba mazzi gwe mwana? Bbeere ye mwana. Sagala obuzebuze ensi. Ebbeere ye mwana oba mazzi ge mwana? Ebbeere ye mwana, ebbeere lye libagatta. Kyova olaba maama ye maama. Gwe ku maama wo ne taata osinga kwagala ani? Taata. Oye gwe musaayi gwa maama mwe temulina musaayi gwonna gwonna, mwe temulina musaayi, abakazi temulina musaayi. Temulina musaayi. Bwe bagamba nti ku maama ne taata tuttaanyo, bagamba mutte maama. Mutte maama, ate kati bwa famire yange. Nkuyita ntya? Kati gwe maama nkuyita nti oli wa famire yange. Kati we batta nnyoko ng'oyo gw'olesewo si ye kitaawo. Oli wa famire yange. Gwe wandaga ggwe. Naye kimanyi yemu ebyana ebirenzi ebisiru, gwe n'ekiri ku kamera yemu ebyana birenzi bye naakalaba mu nsi ebisiru ebitategeera. Nedda si busiru, tukugamba mazima, kye tukugamba kyekyo. Ku maama ne taata batta maama. Batta maama kuba si wa famire yange. Oli agenda mala awuzuuma agende ayenjere. Maama we awuzuuma. Kamoga. Okimanyi nti maama we bino ebintu oba famire ye bukojja bwe bugenda kuzaalukuka. Nedda nedda naye bakimanyi. Kubanga kati ebbanga lye mmaze bukyanga bukojja bantwalayo bansitula. Naye nga niyinza okugamba tugendeyo simanyiiyo. Eri famire yange. Eri kati kitegeeza si famire yange. Singa mbadde nga gyembeera yandibadde famire yange. Ah, gwe mwana omulenzi gwe nsoose owulira ku maama ne taata eh. battaani nti ate naddala n'obusungu twabufunye kakati ku byemukola ku byemukola byemukola abasajja. Luli bamaama baali baaliyo abaddala bali baali abaffe bali bamaama. Ah, ah, tomuteekamu ogambye bamutte, tomuteekamu, gamba bamaama b'abalala. Ekitegeeza maama we y'omu ku bano abasiru abaliwo. Ah, byemukoze bamaama abaliwo kakati bye bakola tebakyalina na mugaso ku baana, tebakyalina ku byemukola kakati tekyali bamaama, tekyali bamaama. Waliyo baki? Kati waliyo bakyala. Bakyala. Eh, bakazi oba bakazi oba baki? Bo bataata gyebali. Bataata gyebali. Bataata gyetuli. Bataata gyetuli. Naye bamaama nodira. Kamoga abaana olina abaana bameka? Olina ne b'otamanyi. Olina ne beweegaana ng'okimanyi babo naye ng'obeegaana. Nagamba neegaana wakiga musayi gwange nze mmanyi kimanyi. N'olyoka omuga agenda ku DNA. Bwe mmanyi kimanyi nti bowa baagikimako amazzi, bowa baagikimako amazzi. Ate lwaki? Amazzi baagakimawo. Eh. N'omwegaana olw'okuba toyagala kuweerera. Okuweerera kati ate okuweerera ate nga lwaki saagala kuweerera? Kamoga yogera amazima. Hmm. Bw'onga nti bamaama b'ennaku zino tebaliimu nsa, nga bataata abasinga be bataliimu nsa. Ndaba nga gwe totegeera. Bataata batali bataata batali be bataliimu nsa. Ekyo olimbye, olimbidde ddala ddala. Ekyo olimbye. Era taata wo taata bw'atuukira obutabaamu nsa. Olukwe layini eba etandikidde ku maama, ku gaze ga maama, ku gaze ga maama. Muba n'agaze agatujjako obutiibwa bya taata mmwe. Lwaki tosigala ng'obikolera omwana wo ne weenenya maama? Ate owuzumye naye oyenjedde ogenzeeyo okola bwa single mother ogenze nkunoonye. Maama wo ayenjera wuzuuma kitegeeza bwe nti omanyi bukojja bwo eh. Naawe nnyoko yayenjera yawuzuuma. Nagendayo ndi muto kyamukisa mulungi nti maama wange yantwalayo nga ndi muto nangamba wano bwe bukojja kuba bo baali bakyali bamaama ebiseera ebyo bamaama abaffe. Ogambye maama wo ne taata wo, maama taata wo abeerawo maama wo n'afa kitegeeza maama wo y'omu ku bagwe. Kyemmanyi bamaama bakoma ku ligiimu eyaffe abazaala be bamaama era bwe baakoma kati mmwe bannamani abaliwo bamaama n'abakyalina mama. Ate bataata bo batambulira. Abataata ffe tukyaliko bakyali eh, kubanga munnange nze kati ne bw'ojja n'osanga wano wentudde n'oleeta omwana n'oŋŋamba omwana wuuno ŋŋamba wayi kimuleese. Era muwembejja ng'omwana kuba kimuleese. Kimuleese. Naye bw'abeera eyo tolabirira. Kati ate kati ndabirira ekimanyi oba kyamututedde wa taata wa taata we. Nze niyinza okutuula wano ne manya omwana wange mulina kumbe kimaama kyamututteyo dde wa taata wa. Kyokka Kamuga omukazi asobola kukusuulira mwana nga si wuwo. Ani? Omukazi. Asobola era bwamukusuulira. Bangi babalina abaana olw'okuba obusobozi nti tojja kumwegaana nti olw'okuba tolina na buyinza bugenda mukebera mutwala ku DNA eba balina bwamunsuulira aba amukuwadde. Anti kye nkugambye lwaki oba tolabirira. Era abasajja balina abaana be bakuza naye nga anagamba kamale gamukuza njole naye ninga alabirira nfuzi naye nze kimwekakasa nga bwatyo bwagamba ninga alabirira talina buyambi okulabirira enfuzi n'oleka oli owwo omukazi kubanga okimanyi okukakasa omwana gw'ozadde osooka n'okupima bwongo bwa mukyala wo bwe bukoma. Kamuga obwongo bw'omukazi obupima. Eri omukazi omugwagwa, omugwagwa gwagwa. Muyinza okugamba n'omutundu n'ogamba naye ono ku byakola ewaka bulijjo adda bukya, bulijjo wiikendi tabaawo, kati otomala gakkirizanga kyana. Enda zizaala naye nawe nnyoko yakweva. Nedda si kuneeva, omanyi nze njogera amazima, wabaawo ebintu bye tulina okugamba nti kino tukyogereko mu butuufu bwakyo. Eriyo abasajja abalina abaana naye nga omwana oyo bw'apimapimamu obwongo bwa nnyina ne nnyina gyeyisaamu amanya ekiti mwamuteeka. Abaana tubawa guleedi kusinziira nnyina. Ogamba ono nnyina kaali omuzunze nnyo ndabirira nfuuzi. Kati ffe tubeera wano nga tukimanyi nga temukimanyi kyobola ne mu biraamo tetukkiriza mulabe ku biraamo. Tubeerawo nga tukimanyi ne guno n'oluntu lwe nina wano ewaka. Agaana gonna gonna tekuli musika n'ogu kampa obusika omukazi oli ategeera kuba buli kadda abaawo aba ku bizinesi ye era omwana kituufu nobudde bwebwo buno kyokka n'omala okufa ate nga gino emiswaswangule gyegigyo ng'oli gwe walaba nga ategeera gwe wasikisa sinawuwo abeera omugwe lwaki mala kufa nekizuuka mbu ati ebyobusika wabirekera bali eri baliwa abatali babo gwe boyita ababo ate atali wowe gino emiswaswangule kati Kamoga tosobola kuzaala mwana ategeera okusinziira bw'oli era bakuleetera omwana ategeera oyo mwegaane. Ate lwaki? Kuba naye totegeera. Bwe bamuleetera ng'olaba mwana ategeera oyo mwegaane nze nkwadde DNA eyo. Akati nate nze nno kati kankubuulire abakazi be nnina leero ne guledi era mbapimaapima obwongo ne mmanya nti kakati ono omukazi nti ye mukwanidde mu kifo ekyo era mukwanye bwe tutweyisa bwe tuti nti ye baasi asobola okunsiba omwana oba tasobola. Kati nze nina abaana basatu bemmanyi naye nga baleka babansiba naye nga webayira nga tunulako awo nga naye bambi gano baana baba bagatwala ddi gye ate si nze nzekka abasajja bangi babalina abagalina agange oli oli agatunulako awo nga naye kino kijjuma kino kakiri emmere naye mukama ate okitwala ne mu ssomero ery'ebbeeyi era bye bawa ku nsonda eri nga ku bijja Ffe tulina pulogulaamu zaffe ez'abaana ekiga kisindika eri nga ku bijja okazi akaana gani ate lwaki Juma lwaki lwaki Juma mwamu gwe bawadde eri gamba bamuleke Juma abeere eyo bano abaana betulina bano abaana bogola nti ategeera ngenda nawe omwekakasa bano be bawa ku kkubo poloti z'oku kkubo omwana gwe wekakasa yabeera atya Kamuga sooka onnyinyonnyolemu omukazi gw'obwongo bwa nnyina bw'aba akulaze oŋŋambye nti okusinziira w'oba omukwanidde omukazi akuzaalidde omwana omutuufu oba omukwanidde mu kifo kye okuzaalidde omwana omutuufu ekyo ekifo sooka okiveeko obwongo bwe obwongo bwe naye kakati tuli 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 nkusanze oli mu kwenjeera oli mu kkubo oli mu katale oli mu bbaala oli luddawa nkukwanye kigize n'ennaku tewanayita ssatu olubuto olufunye kati ng'omwana muwabudde nti wange nga nkusanze awo nkwanidde na nnaku bbiri nenkujulira mu nnaku bbiri nenkutemera nenkutikka olubuto tekisoboka kisoboka naye era nomwana newaba wange naye era mamwe ezadde mu mugwagwa ennaku bbiri nkutisa olubuto oba otegeera omuntu soka wetegereza omuntu accident tejja kwegamba abeera mu accident gwabeera yatomedde abakazi baba batakufunyisa olubuto nga gyali gakufunyisa olubuto lwa accident ate ate gwe oba mugwagwa nnyo nga bakufunyisa olubuto mbu olwa accident byobudde omukazi tebakyaliyo balina true love ye nagaakamu nga bamulabidde ennaku bbiri nze bakuza true love ya nnaku bbiri ate gwe ate oba mugwagwa wanjawulo true love ennaku bbiri. Tulabe bayana kumeka. N'omuntu oba olina osooka omwetegereza n'omulaba. Kamuga kati gw'olina kwetegereza tosobola kuzaalira. Ekyo kyebeerawo ng'okimanyi. Omukazi lwalwa naawe nakwetegereza. Ate lwaki? Tasobola, alina kuzaalira lwakulabye ku olwo. Nga tannamanya. Nga tannakumanya, tozaalikikamu. Ah, ah. Nze era mbabuulira abali abaana ab'obuwala eh. bw'oba oli mu kwetegereza Kamoga. Kati no bakyala bange abawangadde naye ate bagamba oh, bannange yewaffe yewaffe naye wano eno nze nga sinnakwesiga ate nkulagira dda ne nkugamba mba nkyakunoonyamu nkusima nga nkunoonyamu embeera zo nga nkunoonyamu embeera zo nkusima nkunoonya mpaayo omutwalo ninamu ssatu ndaba oba otegeera bwosabiriza ah, ah. eh. omukazi bwonsaba omutwalo nkuwa ssatu eh, ndaba oba otegeera olina otetenkanya oba obadde oyagala omutwalo olina wojja akasanvu naye banange kamoga kati abakazi bakyabapimira ku sente okimanyi okyalimu eriraavu yedda kyamapeera abakazi ba sente waliyo owobwerere nga gwe kenyini osobola tugamba wano oba oyagala okulya okkote tekawo gwe kenyini gwotugamba oba oyagala okukuta tekawo sente gwe ongambye nti okyapimira abakazi mu sente kwe kuga nti okyalina laavu yedda kuba kati enaku zino mm. omukazi yenna akwanibwa mm. sente eh. bw'oba tolina genda oyagala nti bwemba nkusabye omutwalo bw'oba onsabye omutwalo nenkuwaako ebbiri nenkuwaako ebbiri ku mutwalo nenkuwaako ebbiri nze mba nkusima kwebayita okusima nkupime obwongo kamuga gwe oli wakutemesa hmm? oli wa mukiro Ate ndi wa mukiro ntya? Oli wa kutemesa. Ate ndi wa mukiro ntya? N'omanya olina mu ttaano kannoonye ab'ettaano we bali naye ebyowoza omukazi akusabye omutwalo omuweeko 2000 hmm. akanaana akayo. Ye mukazi ategeera azikutte. Ah, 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 ye mukazi ategeera azikutte. Azikutte naye azigaana kye kibuyabuya. Ate bw'azikwata hmm. n'atadda. Ani? Ng'akutte ezebbiri hmm. n'atadda. Kiba ki? Kibuyabuya nakyo. Era oba kati yoyo yaba amanyi yaba amanyi gy'azingidde naye ono akusabye omutwalo n'omuwaako ebbiri n'azigaana kyekyo ekibuyabuya. Tebazira ssente wabula tebadda buzi. Ng'ogenda. Ng'onoonya omulala. Nga nnoonya omulala. Kati oba tokoze loosi ey'enkumi bbiri. Ah, kati fe tukolerawo loosi fe abasajja teri musajja akola loosi ku mukazi mm. eh, teri musajja akola loosi ku mukazi obalamba fe tubeera ne oda ey'obwangu ey'obwangu ate ogambye ayanguwa abamalaaya abamusiri nze nze kukozesa obwangu nze mba nkuzuule bumpa amangu buba bugwagwa bwo naye nti ate kyemba njagala ng'omusajja naye kati nze bwera bumpa mba maze okupima bwotegeera omaze okupima bwotegeera kuba gwojja kuduma kitegeeza yono abaduma aduma ne sente abaduma ne sente nti wojidde newomusanga kakati okimanyi mwaga bali abali betusanga mu kkubo bati nojja mugamba nkwagala naye nkwagala nti naye ah, mbadde njagala tusuleko ffe fenna nakkiriza ne mugenda kwolwo kweri embeera yanjagala nga bwe kweri olunaku Olwo olunaku. Oyo aba mukazi bw'akuleetera omwana aba akulimbye. Aba akulimbye? Mm. Aliwa? Oyo. Asobola okuba wange naye aba tategeera. Eh. Eh, aba tategeera eyo gwe ngambye aba tategeera. Omukazi akuleetera omwana omutuufu muba mumaze ebbanga ki? Era wabeerawo enkwatagana gye muba mukwatagana naye oba eh, mutambuddeko kale neweguba mwezi neweguba mwezi mutambuddeko kuba oba omala okumanya n'omanya nti eh, ono twogeddemu bwe tuti alina ebirowoozo bwe biti ajja kunzimba bwati ajja kugattamu bwati eno kamufunisa kamufunisa olubuto oba kafuna olubuto eh, naye kati bwenda okufunisa mu budde obwe sipiidi sipiidi kati oba terina mugaso mu nsi omwana w'olunaku olumu manyi olinda nalwofa eh, omukazi oyo afunye olunaku olubuto olunaku olumu ye aba alinda lwafa aba takyalina taba tamanyi nakigenda mu maaso alekawo obujulizi ku nsi eh, aba alinda lwalifa agaya talina kyamanyi kigenda kigenda mu maaso naye kamugawo ejjeemu ebintu byanjagala nga wendi ebyo byavaawo dda hmm, ate okwagala nga bwoli kutya olwo nno mbuze okwagala nga bwoli kutya hmm? era bwemba nkukwanye Bwemba nkukwanye mbadde mbuze, bwemba nkukwanye oba olina okundaba nga bwendi. Kati osobola okwagala omuntu katomanyi bwali? Osobola omwagala, ye yakuleetera okumanya bwali. Ate atya? Kati bwenjija nenkukwano oba nkitegedde nti ondabye bwendi bwenfaanana. Ku ssente zondaze, nze ku ssente kwe mmanyira bw'ofaanana. Kati tolina nanjawulo kwe gwengambye nti gwosanga mu kkubo n'omugamba nkwagadde tusule ffenna, tolina njawulo naye. Kyekyo Kamoga, togenda kujja onsinikira ebinnyo nkwagadde nnyo simanya nnyabo mpaka nambako. Kati sobola kujja nenkugamba mpako namba yo netwawukana ng'ogimpadde nga sikwadde wadde n'ekikumi. Nga yaki ya bukozi bwa kinoonya bengabira namba benina muno tebammala. Saba enamba ne ka tip, kwata etaano mpa ku namba yo. Mbuguza namba. Layini nagisazisa bwereere. Kati bwe tunasisinkana ne tutuuka n'okunkubira obukubizi era olina okunteerako. Okwogera ebigambo nange olina okunteerako. Nakyo bwe kinadda ku WhatsApp kitegeeza olina okugula data. Ate kati yiwa ba nkugambye gweokyali kubali. Naye ng'obafuna abantu ng'abo bwe batyo obafuna? Ate nga be bangi. Bwe obajjawa? Naawe nkusuubuzeeyo, yambala sikaati. Wotajjawa abantu bwe batyo? N'omugamba nagamba mpa enamba n'ogamba mpa ssente n'akuwa n'asola. Ne mwogera ku WhatsApp n'ateekako. Bano abakazi nga bakaaba. Abakazi nga bakaaba gw'obajjawa. Bakaaba. Bebafuna bakamoga. Bebafuna bakamoga. Okimanyi grade y'omukazi ekisinziira nawaali. Kati tosobola kubeera mu bakamoga ku mutwalo akuwa 2. Olowooza nti ogenda funa asinga kamoga, asinga kagenda kuwa 3. Eriyo ffe abamanyi kiki mukazi kyeki, abamanyi omukazi bweki. Kati gwe muliyo anti kati waliyo n'abamanyi nti omukazi omukazi aweebwa. Tebakimanyi nti nno weriyo teri mukazi gwe bawa n'oga nti muwadde. Kati wuyo bw'oba nguuzizza ennamba ne nkuwaamu omutwalo ompadde buwi kuba okimanyi ne tuddamu ne twogera era nonga nteeraako. Kamoga tegeera, tebagamba nteera. Kati wabeerawo waliwo omuyaayo ogusinga ogwo. Kamoga oyogedde n'omukazi mumaliriza nonga asiiba bulungi. Nagamba mpaayo omutwalo. Omusajja ategeera tebamusaba era ogavuga baby ngenda teekako okwaka ekyemisana. Kwe bigambo byayogedde nkuliisa. Bulijjo nze nkuliisa. Ate nze nkikusabye. Kati sikuwadde, nze nze sikuwadde. Lwaki lwaki oyagala nkuwe ekyemisana nga bulijjo? Obudde. Ndi mwana wa nnyoko, nyumyamu ne maama wo ku ssimu akuwe batoobo. Bulijjo nze sikukwanye kugulira mmere, sikukwanye kugulira mmere, nkukwanye lwakuba nkwagadde, sikugulira mmere. Manye era wenjijidde okukwana obadde olya. Kale ogwo omutwalo gukubeemu. Wenjijidde okukwana obadde olya. Mbadde ndya naye nga nnoonya anteekamu, luli mbadde ndya ku zange, kati nfunye aziteekamu. Gwe buli wajja Lwaki omanya nti buli wemba nzize okukwana mbanzize kuteekamu? Omukazi yenna buli lw'omukwana abalirawo ebizibu bye. Maama ku Christmas ngenda mutwalira kino ke nafunye John, olugoye bwe luti ngenda dufuna, ngenda siba akaviiri bwe kati. Kati gwe by'ebirowoozo ebiyingira mu mutwe gwange, naye kati gwe bw'ojja ng'ovevenga na 2000. Kale abasajja bali kati kwe bali ku Tonazi Media abategeera bagala kale abokazi ogubbi guno. Nedda. Baddeyo bafuuke ba Adam. Bagenda galaba ogukazi ogubbi guno. Baddeyo bafuuke ba Adam. Kuba n'ebibala bye bagaba nabyo kati byakugaba. Manya byakugula. Apple ekyaliyo eyo bwerere ogenda ginogawa. Ogenda kujja omuyembe ogw'obwereere. Era ogenda teeka mu transport egenda mu kyalo okukola ki? Bwe kiba nga n'ebyobwereere byaggwawo kati ssente kola nnyo. N'abakazi mwetunze. Kati twafuuka bamalaaya. Mwetunze. Bannange. Ne mu bufumbo twetundirayo. Mwetundira mu maddaala mulevu. Mwetundira mulevu. Kuba kati mubulako tugamba nti kaakati nze neetunda mu kika kino. Abajja okungula mu manyi nti nze olina kungula bw'oti. Kyekyo kyokka kyokka. Grade ya ssente yalabikola ne bamalaaya abalayisi gye bali n'ab'ebbeeyi gye bali. Kati enjawulo eri ku bakazi abafumbo nga ffe toyogera direct nti neetunda. Wabula gwazze n'onkwana gwamanya nti ono yeetunda. Abasajja ffe tulina okuyawula engula y'abakazi. Ojja olowooza Tronaz Store bakafulu mu kutunda emifaliso bakuleetedde emifaliso egy'omulembe egiriko galagala mufaliso gwa ssomero omugongo ogukuluma jangu mu Tronaz Store tutunda emifaliso okuva ku inci 2.5 okutuukira ddala ku yinci 8 ku 12. Tutunda piro, blanketi, amasuuka n'ebipiira ebyambazibwa ku mifaliso biyite bimakintosh beeyi entono. Tusangibwa Nansana Hoima Road opposite Ivory ku Mayembe. Okumanya ebisingawo tukubire ku noti 772 275 7. Tronaz Smart Store bakafulu mu mifaliso. Kyembadde mwagaliza embazzi kibuyaga asudde. Tronaz Dry Cleaning ebujuuko kyekyokuddamu kyo bya dry cleaning services. Twoza engoye za buli kika, emijoozi, yunifoomu, gomesi, amasuuti n'engoye z'emikolo zonna. Tusangibwa Bujuuko Katete stage awo ku kalongooti ku kkubo eridda ekyebando. Leeta engoye zo mu Tronaz Dry Cleaning tukwoleze ku bbeeyi rayisi. Okumanya ebisingawo kuba ku noti 7 noti 7 42 44 76. Wabula bw'omutuukako bw'omanyiza nono yeetunda. Munjogere nyangu, tekyali mukazi ateetunda. Ataliiyo, taliiyo. Neyaddange ne senga wange, senga naye nga talabika kwetunda. Senga wo yeetunda. Oswaziza ze mu kamera. Gwe gwe nswaziza, si gwamulese. Kuba ekyo kyokka kyokka nze mbadde sisuubira kuba nti senga wange asobola okwetunda. Teyeetunda nti ayimirira wali ku mudaala, wabula zze gy'ali yamanya nti senga wakola. Olaba amukubira omulundi ogusooka ne banyumya bulungi, n'atabaako kyamuwa ne banyumya. Ogwokubiri n'akuba emirundi ng'egyo nga takwata. Kino kinkubira tekikuwa yadde n'ekikumi kibuulire kumala ku simu yange muliro. Aba takola ki? Aba ali mu kulamuza olwo bbeeyi. Yiiyo bwedda nkukubira nti ndi mulwadde sirina nagoogera. Kitegeeza olina oteekako ezaki? Ez'obujjanjabi. Olwo aba ali mukola ki? Aba ali mu kwetunda. Tagenda kugamba nti ndi mulwadde direct ku kitanda. Kati kamoga woogaanira oteekako ez'eddwaliro ery'obulimba. Amugula omulala. Naye oba onoonyeza waggula oba si kyolinda omuguzi omulala ne yeereeta. Manyi fe abakazi olinda baguzi. Efe abateetunda direct olinda baguzi. Abeetundira mu bukolomooni. Oba oli awo omuguzi omulala najja ye ate ategeera omulamwa n'ogamba oba ono ate yalwawa. Kasi abasajja bakitegedde bali ku Tronaz Media ti buli mukazi ne gw'olina ewaka alina okuba nga yeetunda. Teri mukazi atakola ki? Mama nge yekka yateetunda. Ate ogambye teri mukazi atetunda buno obudde. Maama sikutaddeemu era tonzaalukuka. Nange se bwe oba ojjeemu maama wo, nange senga wange mugjeemu. Senga wo mwali. Nange mugjeemu. Kamoga senga wo mwali. Nange mugjeemu. Gwe lwaki ojjamu ababo? Mama wange yekka. Gwe lwaki ojjamu ababo abange obali? Nziggyemu omu. Nange kanziggyemu senga wange. Kuba ajja kudda wange mwana omukazi ono n'alyoka akuwabya. Abakazi wamma gye tuli ffe. Kuba buli bw'anandaba kati buli we naamuyimirira mu maaso ajja kuba amanyi kye waŋŋamba. Sokoleke kankubuuze, senga wo akyameketa? Ameketera ddala. Kati waba ameketa yeetunda, mama wange takyameketa. Omukazi okuva ku kwetunda ng'ebintu abirese. Aha, aba takyameketa. Naye akyabiriko. Abiriko yenna yeetunda. Kuba asobola n'okulwaza omwana omulamu. Kasita tubuusiza gwe mukazi oli mukyala munnaabwe. Oli mukyala munnaabwe gw'otubuusizza ffe abamu tubadde tukyabawaamu ekitiibwa ekyensa. Okwetunda kwa njawulo Kamoga. Gundi ekitiibwa kyalina. Okimanyi nsobola n'okuba nga neetundira mu baana ne nkugamba abaana balwadde mba neetunze. Mulimu omuntu gwe mbadde ndaba nga na minisita mwanga muwa ekitiibwa naye nga ne kakati oyo alina omuntu oba alina omusajja asobola omugula oyo. Naye nga nange nyini nyini mulaba we teri ekitiibwa nkimuwa nga ne ha minisita oyo bana nga level ye yawo waliwo omusajja asobola omugula. Naye kati ate kati nina kyensazeeko ku gole ku kitiibwa kye mbadde muwa mu ekyo kati mmanyi nti ekintu ekitutte otya sooka ombuulire. Okitutte otya minisita oba ani yenna gw'obadde owa ekitiibwa sigala ng'okimuwa teyeetunze ku. Ate kati nze ekintu anti ekyokwetunda kino nina engeri gye Gyenjozaamu ekitiibwa ky'abasaala makkati. Mulimu eyetundira mu baana nga Kamoga gwe togenda kukwata ssente ozimuwe, wabula bw'anaakulimbira mu baana ojja zimu. Ate ne mbamu bali eri nga n'eddwaliro ly'ewaka weeriri, omwana mulwadde, genda wali, kati n'oyita mu mujjanjabi. Nze nkukwana kati nga ggwe ng'otandika ng'owetundira mu kitiibwa ky'abaana ngo nga Kati gwe woba onkwana nga toli taata w'abaana, gwe nina kuba direct. Nina kukugula ntya? Nalwadde, okimanyi, okimanyi mama wange ali eyo mulwadde n'omukyalo, njagala gendayo kumulaba ku Sande. Jangu ono negino etaano. Kati era bw'oba tokyogedde kulwaki oba olina okimanya nti kati ono ali mu kwetunda. Kitegeeza Dembe lyo. Tuba twogera ku ssimu, tuba mu kulamuza. Dembe lyo. Dembe lyo. Bw'omanya nti leero oyagala kunguza nzinone. Bw'omanya nti leero oyagala kunguza ebiri, olina koleetawo k'ebiri netulamuliza. Dembe lyo nzinone ewaka otemeko kiro yo, oba dembe lyo obuukinge, oba obuukinze waaye kanteke. Olwaleero eyo experience onsomesezzeeyo olwaleero. Aga Katonda, bulijjo, kale bulijjo olina n'ebigambo ebizimba abasajja nga tetumanyize. Biriwo ebizimba. Byotutaddemu kumanya nkula yammwe gye tulina obba. Kale Kamoga tolina magezi. Bulijjo experience eyo tuli wansi wayo, kuba bulijjo oli bwankubire. Kyoba olaba ate ompa obwedda kyekyo kyoŋŋamba, oli musiri gwokyali ku ndowooza eyanjagala nga bwe nga sinnategeera. Obwedda nga lwaki onvuma? Njagala nga bwendi, eyo yali yadda. Bwetegeera nti so omukazi bwakukubira essimu, kyembadde simanyi, bulijjo bwakukubira essimu nagamba nina ekizibu bwe kiti, kumba muli muteesa ku bbeeyi ya mugula. Anti obalaba ategeera akugamba zino newaka, ye n'atemako ekimumala, n'omanya kati ngenza onona ekyetaano, naye nina tulaba omutegeera. Abakazi ku mabodaboda, kumbe avudde eri bbeeyi ewedde, agenda kukola. Kamoga talina magezi, bagaye buli gwolaba atambula kyekyo kyaba aliko. Ekizibu buli omukazi gwe nalaba mu kkubo njamanya kati eyo bbeeyi ewedde, agenda nona sente. Nze bulijjo Ah, mulimu ababuukinga naawe bulijjo nga ye tatemeddewo. Bulijjo mmanyi omukazi eyeetunda, nze era nga mmanyi okugula omukazi, be bano b'ogamba nti wali waliwo ebbaala kamusangewo, ng'era oyo yo simusiddana mu kwetooloola, mubuuza bubuuza tukoze tutya, nga mmanyi be bano b'ogenda ku street ne mugamba munnange ekindeese, kuba bw'ogenda okola ki. Obamanyi. Okimanyi, naye nsubiddwa nnyo abakazi abeetunda nga kakakodde sikamanyi, kuba bingi mbiyisemu nga oli akiŋŋamba nanga nina nno ekizibu, oba gy'oli eyo ewuwo mbadde njagalayo emitwalo ontaaseeyo ebiri, nina ekizibu mu kyalo eyo. Nakubuuza oba gy'oli ewaka. Oyo aba mulungi. Kumbe Tobuukinze. Kumbe ali mu katale. Kuguza. Anti kati oyo aba akimanyi Kamoga tojja muwa nga tazze, akimanyi tojja muwa nga tazze, naye gye bali n'abasajja abalungi n'abuukinga. Muzeeyi Bona Kisolo, ndowooza akakodyo ako kategedde bulungi nnyo. Kuba bangi ababadde Bona tebamanyi. Kisolo bujja akola ati. Bangi ffe tumanyi era bulijjo abakazi bangi betuvuddeko, gundi asaba nnyo ssente naye nga gwe totegeera koodi. Ah, omwana nakukubira mbu njagalayo ebiri, ne omugamba tolina, nakulemerako mbu ate enkya twofune. Ne ku Lwomukaaga. Eno enkya nomugamba sinafuna, ate enkya Ne twofune. ku weekend njaba ekizibu sinnakimala. Kubanga tekitegeeza kati teeka mulina n'olupapula n'omanya n'omanya nti kakati eno gundi kati jo leero nguzizza ono. Ah, ah, ate naawe Enkya ngenda tokisusa. kuguza ono. Ii. Ne ku lwomu iye ssebo kakati Ah, osobola n'okuguza omu naawe amala, bagambye nti oguza buli omu n'omu omuguza nekubira Kamoga naye. Omuntu eyeetundamu yenna etunda asobola okuguza omuntu omu. Ekisoboka. Anti labayo. Ekisoboka, ekisoboka. Kamoga ninayo ekizibu kya 500,000, oba mama wange mulwadde, tugeze n'oginsindikira, gwe oba obuukinze. Kati nemanya Kamoga oli yampa Kati temukuula. ekyetaano. Temukuula. Eh? Temukuula, tosobola kikusindikira n'omukuula. Kati okuula otya nga ate Oba ngenda kwagala endala? Oba weetira katale. Mba gwe mmanya nedda. Kati era ngenda kuddamu nkugambe, ate munange olowooza tatuuse mulaga ali bubi nnyo, olinayo 10, kati olwo mmanya Kamuga tagenda zinsindikira, yabuukinga dda, nandize nennonayo 10 nenkuleetera n'otemako kyotemye, nengenda n'ekkumi. Okimanyi tubadde bulijjo bulijjo, okimanyi kati nga ffe abasajja tubadde tetumanyi Netunda ya ku ssimu okimanyi n'abakyala kati nabo bagitegerera abatagimanyi. Bw'ate tamanyi mulimu gwe gwakola. Nga tamanyi nti omuntu yeetunda atya ku ssimu. Nagamba eh, osobola omuntu osobola okwetundira otya kati ku online kati eno netula ya ku online. Eyo gye bayita netunda yo ku online. Omulimu gutambulira ku online. Ku online oteeseza ku ssimu oli najja. Oteseza ku simu era bannange ako muwala kombuusizaamu naawe mbuusaayo akammwe hmm, anti kati fe olaba fe abasajja kati omusajja nga kati nze ngenda kukubuusaamu enkuula y'omusajja engeri ah. gye bakuulamu omukazi ah. Abasajja engeri gye tukuulamu abakazi. Mpulira. Tubakuula batya? Ngenda kukubira essimu manyi nti mukazi wange alinamuko kaki, alinamuko kasente, nsobola kimanyi nsobola okukukubira essimu neweewola ne ssente. Ah, kisinziira mukazi ki? Hmm. Bonna hmm. Bonna kati bwemba nga nkukwana nga ddala tuli mu laavu, nga mbadde nkukwana nga tuli mu laavu, nga naawe ompa obadde nga nkuwa eh, nga mbadde tosobola kukuula mukazi gw'otawa eh, tosobola ko era toli takulimbanga nti yali omusajja asobola okukuula omukazi nga tamuwanga ku ssente omukazi gwe bakuula era bw'olaba ng'omusajja akweweesaweesa obusente sente owe akweweesaweesa obusente sente manya abutegese ayagala butwala bonna obanga atereka ye yatereka gwe omukazi abanga akuteresa abanga akuteresa nga kwana ng'ali ena ddala ddala nga yeri nga yefuula yefuula nti mugagga mm. Bona kisolo bannange ate bannange abantu agenda kuwamanya go gayita omulundi gumu bona kisolo mm, lwaki tomuyitako bona kati abantu abaganda bagumiza bw'oyogera erinnya lye n'otaligumiza kati erinnya omuyita bona kiiso bona kiiso mm. Ate awo oba ovumye. Genda maaso n'okunnyonnyola mba muvumye eki kiiso bwe toyawulawo ekisolo bona kisolo kati bona kisolo njagala oyawule ekigambo kyo njagala nkyogeremu bigambo bibiri oyawule kyekivuma bona kiiso bona kisolo kisolo bw'omanyi okuvuma ekisolo ekisolo kivuma eh, bayinza okuvuma eŋŋamiya bayinza okuvuma kizebula oyo yaba akuvumye naye kamuga okugamba nti kira ekitunula ng'ekisolo oba tonvumye kira ekitunula ng'ekiiso oba omuwaanyi bwonvuma kirabe kitunula ng'endiga oba onvumye kuba onva onvumye ekisolo olaba kitunula ng'embizi oba onvumye kirabe kitunula ng'ekisolo oba tonvumye oyinza ogamba atanvumye ekisolo kyekibi ennyo ekyo naye wano eno waganki ekitunula ng'ekiiso mm. Kati oyinza okwe naye gwe ekisolo okimanyi otandika n'okutaana oba kisolo kyani oba kya muntu oba kya mukazi. Abantu baba n'ekisolo tolina kisolo ate nakijje sirundangako omwana genda ositamire omwana wo bw'ati akukube ng'alaba ekisolo. Bannange kakati abalabi baffe abatonazi media eh, nga tukyagenda naye tulina eggulire erisaanikidde eggulire erisaanikidde ku muyimbi waffe Alien Skin sebo kati bamunoonya okukuba ekivulu naye amasannyalaze buli ku makya geeyongera bweyongezi bamunoonya kukuba kivulu bamunoonya kumusiba ah, ah, ate yakoze eki bamunoonya byatta omuntu ate budde ki nga eh? kyagamanya ah, gwolabika olwawo omumanya naye nze manyi n'omufu yaleka obujulizi mutufu nga ndi eni amuse abakozi be eh, yabalagira boss kati bwongamba bamunoonya ebyo byabakozi sibimanyi hmm. Abakozi be batto bali eni ah, ah, nze ngwaye bamunoonya bamunoonya kukola kivulu comedy store eh, kati yakola ebivulu kuyimba tebamunoonya mukwatira ate bamukwatira eki yakoze eki naye yabagambye ebitiibwa alina ebitiibwa era bw'oba kati omwagala ku kivvulo notateekako kitiibwa ekyobusi bannange kantu kajjeeko mulya nnyo ez'amabanja wamekese ya bbanja mukazi yangamba sebo nange onvumiddemu todde ewange. Ne bano tuli guno mulimu. Guno mulimu ate sagala babo kati eti guno mulimu. Engoye zakubulidde wozisanga. Nze sirinayo ngoye. Eh, tolinayo. Naye nga bambi abadde angattako. Kuba emmere mbadde ngenda nendya. Mbadde ngenda nendya. Naye guno mulimu. Banange bwe tuba abalaba nga tukola wano. Bwe tuba tuli mu kukola. Ffe tuba ku mulimu. Tuba tulina kukola ki? Kutegeeza bantu ggwanga nti kino gyekiri. Ebituufu. Eh, kituufu nti kino gyekiri. Kati abantu abamu bayinza okugamba nti kati nga gwe nga bw'otusomesezza eneetundayo ku internet mbu okikola. Ah, So ah, nedda. Nedda, nedda. Kunoonyerezaako nga munnamawulire. Nedda, nedda. Towabya abantu nze nkikola. Saagala owabye bantu. Oli tajja nalowooza ndi wa bwereere nedda. Genda mu maaso. Ne bannange tolina akwagala yenna yenna ng'akwagala mu laavu nga muntu wo nga bbaawo. Mbange mm. Anti era naye amanyi okungula bye byenkugambye nti ow'ewaka angulira mu baana. Ate ate ono wene ow'ebbali. Mu bizibuzibu tebibula. N'owaka n'akimanya nti ono amuguze lwa Ow'ewaka tobimugamba oli mulalu amaka gasaanewo. Tubadde tukyali ku kivulu eh. kye bayitidde Alien Skin. Mm. Bamuyise naye yagambye bw'omuyita n'otateekako kitiibwa naye ekitiibwa kyagamba bamuyite tukimanyi kya Dokita Jose Chameleone. Ayagala bamuyite Dokita ah, Alien ah, Skin. Eh. Legendary Alien Skin. Ayagala era bw'oba ng'obadde omuyita naye oba omuyita ku party ku mbaga notateekako legendary Alien Skin mbadde nina omukolo ono wajjo juzi juzi kati yafuse legendary mbwale kakati legendary bw'aba nga ayingiri mbu ye kati legendary byakoze mbu kyakola okulwanagana naye mbu ali mu kweyambula ku bitiibwa mbu ng'abitikka ono ye eh, kyagamba ali mu kweyambulako ebitiibwa ah, bitikka mm, ebya legendary era yagambye bwe muddamu kaddamu Chameleone mwaddamu ne bamuyita legendary Alien Skin oyo yenna yenna we bamutimbye ku kivulu ng'otaddeko legendary Dokita Jose Chameleone n'oteekako wansi ne Alien Skin abayimbi n'abayimbi abalala tomulabyeko ku kivulu kyo ate oba n'omusango wamutaddeko otya ku kipande teri bizinensi etasala n'oyo kati ndabanga agenda ogivaamu hmm? Eyaki ey'okuyimba ani Alien teesanya ate mu bitiibwa mpozi yeteekeko legendary w'okutta ne batamusiba okutta ki batta omuntu omuvubuka kuli kwali kuteebereza kuli kwali kuteebereza bakyanoonyedde kuli kwali kuteebereza mbu mbu nga si kwakaka mm, oba legendary abukedde alimba eh. Aleme kwewa nnyo bitiibwa bitasaanidde era ekivulu kye ku Comedy Store bwe bamutegeka bamutegese kati babitaddeko ebitiibwa bulungi nnyo eh, babitaddeko byonna legendary Alien Skin Comedy Store waali nnyo era n'abawaayo ne kagundi akagenda okukola akalango n'akabawo naga kakati kyekyo kemukikoze ekyo kyekyo kati tolaba amasanyalaze mangi kati gwe lwakuba gwe kyogwe amasanyalaze ogamanyidde kukola kintu gwe kyogambye kyeweesibyeko nti yakola ki mm, batta batta naye ate teyaliimu anti era bw'aduumira aba yasse omuduumizi yabasse mm. Awo oba olimbyemu ah, ah, oba olimbyemu kati nze Tronas bwangamba nti kikamuga kiwa oluyi nga bagamba nti nze kati bwonkuba nga ngamba oba bwakera ku makya nangamba mm. aja sente ezo zenkwadde towaako kamuga ngamba nti ani yalya sente zo mbunze Ngani yazikuwadde eh, Tronas atwadde omusaala aba akuwadde zizo ah, ah, n'ogugwo wangambye naye mm. Kati ate lwaki aba akuwa ogwangiza aba tannampa anti kakitegeeza bw'aba nga yaŋŋambye mm. Nojja nombuza gye wafunye omusana nga nagulidde nagamba ziri zonna aba akuwadde zizo nze najja nemugamba nezo yazimpadde yaŋŋambye nzikozesa ani gwoba kati aba azikuwadde ngani aba nze tampadde bw'aŋŋamba nkukuba oluyi ani aba gwoba onkubye ng'ate ye yandagidde eh, gwoba onkubye era nze simuwaabira Mpabira gwankubye okulagira tebatera nnyo kiwuliriza mu mateeka nti gundi yandagidde tegaba mateeka tekiriyo mu mateeka nti gundi yandagidde kati ompadde obutwa mbunyedde tuli wano Ompadde obutwa mbunywedde ng'ogamba nze yantumye gundi, nze mbumuwadde naye yantumye gundi. Ye gundi yantumye muwe obutwa. But banatusiba babiri. Kitegeeza nalya. Ani yabaddewo ng'akutuma? Ate ng'olwedde wewalaawo eyabaddewo. Hmm. Kasita Kati nze nga nziza omusango nga ŋŋamba nti Ajala antumye. Nga nga n'abantu bakiwuliriza nti ddala kituufu wantumye nguzze. Era otuuka ali eri Azizza agasango ge yoyo. Nze olw'okuba nti obeera nnyo nange, gwe olw'okuba nti ogenda kufuna akadde oneekwasizeeko. Mba nfunye kadde. Eh, olw'okuba ndi munene. Nsobole okutambula. Gwe okoze agasango go. Gwe nkozesa ate nkuwaayirize. Ate olw'okukozesa nkugamba nti buli kimu nze nina okukikulagira ky'okola. Ebiro bwe kibeera bosi asigala bosi. Nedda abaana abaana ebimu ebiseera ebimu kati abaana bawaganyala n'akola ekintu olw'okuba nina omunene. Ne batamanyi ekyokuba n'omunene tekikufuula kuba munene. Ekyokuba n'omunene tekikufuula kuba munene. Mm. Eh, ah, kakayimba legendary yakakuba. Legendary. Dr. Jose Chameleone. Bino byabaki? Bino byabanene. Ate ng'ongambye ekitiibwa kyamuvuddeko ebitiibwa yabyeyambudde. Kati gwe kituufu ki? Bagala kimuba. N'ebitiibwa bye batyo bye babibba. Oli asobola okubba nga totegedde. Ogenda okera ku makya nga nze kamoga. Nga eh. Sebo nga gwe kamoga. Ate no waliyo eyo gyempitira, waliyo eyo gyempitira eyo. Waliyo atandise atandise okugenda ng'agamba abantu mbu nze MC Magombe era akuba kiraabu eyo mu MC Magombe. Naye abagambye eh. mwe mumufune mumundete mukwate mumufuna munkubire esimu nga mumunywezezza. Ngenda kujja mubuulire mubuuze. Nti wafuuka ddi MC Magombe? Batuwabba ebintu bitiibwa bya bannaabwe. Kati ye Chameleone agamba ki ku kitiibwa kye? Tannakimanya nti bakitwala. Nabo bagategeera. Kati agenda kukolera ki aba comedy store ng'ategedde nti ebitiibwa bye babiwadde oli? Nate kati nedda ekitiibwa kisigala kitiibwa kati olina okulabamu engeri gy'okirwanirira. Gy'okirwanirira. Ekitiibwa kye nawuli ekitiibwa mu nsi muno kye sitawulirangako nga bakyepankirako ekyo kimu kye mmanyi kye sitawulirangako. Kuba eriyo ne benawulire waliyo gwe nawulire yayeeyita Katonda. Yayeeyita Katonda eyo mbu nze Katonda. Yali Katonda oba wa Babisaka. Babayita Byabakama. Yoli yajjanga eno kuba mbu n'okufa oba bazzaawo omulala naye yayeeyita Katonda. Kati ekyo ekitiibwa kya Katonda bakyambalamu. Naye ekitiibwa kye sitawulirangako nga bakyambadde nga ate tebakimuwadde mbu nze Ssaabasajja Kabaka. Sikiwulirangako. Naye ogenda okulya eze pulezidenti wa gundi. Ate ekyo kyo bakyambala. Nze pulezidenti wa gundi. Nze pulezidenti wa gundi. Ekyo bakyambala nnyo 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 nnyo. Kati ekitiibwa mu nsi muno nze kye sitawulirangako. Olaba nange ndi first lady ewange. Oli first lady. Ena weewadde ebitiibwa. Weeyagalizza musiru. Naye ate nga si musango nno. Bakubambuza ndi first lady kati gw'omanyi. Mu maka go. Mu maka gange. Kati gw'omanyi nze mba ngenze mu kikyo. Tuba na musango. Weebale nnyo. Nze nali manyi first lady ali omu. Ne first lady kitegeeza ki mu butuufu bwakyo mu Luganda? Mu Luganda. Eh, first lady bw'okiwulira kitegeeza ki? Nze ŋŋamba ye mukyala w'oyo omukulembeze w'eggwanga. First lady ye mukyala asooka mu ggwanga. Yabanga omukyala akulembedde abakyala bonna. Era kati yatusinga amaanyi, si yatusinga. Eh. Kati naawe bw'oba first lady mu maka go okulembedde abakyala mu maka go abalala bali ku byabwe. Tonjasamira. Tonjasamira nze njagala nnyo wabula sibakulembera nze nkulembera mwami wange. Nze first lady, nze second lady, nze third lady paka gye bukoma nze. Naye kitegeeza bwe bukya nga mba ndidde obukulembeze bw'eggwanga kuba nsuubira okwesimbawo ku Mukyala we abeera first lady. Nga bw'afaanana. Bw'atyo nga bw'afaanana. Badduka bagwa mu bitimba. Ojja teekawo munnange asaana wewamwagalira ng'olaba weegumya bwegumya. Hmm? Eh? Weegumya bwegumya wetulisizaako bo. Eh, nani kati eriyo kitegeeza buli mukyala kati nze ngerezaako kuwange naye kati kitegeeza buli musajja bw'afuna obukulembeze bw'eggwanga. Kati ne Bobi Wine n'awangula hmm. kano akalulu. Hmm. Bobi abeera nga bw'afaanana tekyewuunyisa. Anti ngamba abeera eh? first lady. Wange mm. wabawo omuzimu balina fulayira ofiira ku mazima wabawo osaliikiriza. Kwegamba obagamba nze mukulembeze w'eggwanga naye ono si first lady. Eh, bweba kyetagisayo okuba nga mulina omuntu asobola okuba first lady ajje ono ye sikkiriza. Kamuga tolina magezi, tolina magezi, tolina magezi. Amazima amazima geetagisa naye omuntu bamazima kati no obuwangula obukulembeze mm. bagenda okijjayo mm. musaalu ninga kibusaanira bakazi batono nnyo abasano ba first lady batono banange bangi batono bangi batono era ekyo bakulonda nga ekyo kyo tukiteeka ti mhm. eh, ekyo kyo tebakirondera mm. ekyo tebakirondera kati tukkiriza kati kati example tukkiriza omuku baba full figure president full figure baki first lady Mbu NRM olaba yafuna omuwemuzi mu gavumenti oli yagambye mbu naye yegomba azaaleyo omwana we nga ye muwemuzi mu gavumenti olaba ne NRM eyina mm. kati ayagala azaaleyo omuwemuzi nga bavuganya ne full figure naye kati eh, omwana wa full figure mm. yamutuuma Museveni Kati bw'aba amuvuma amuvuma atya? Ayita linnya ki? Ate omwana yaani? Museveni. Kati nvumiramu omwana. Lwaki nze mba nvuma? Sooka onteerewo abakuumi ntandika okuvuma. Tandika okuvuma omwana kuba erinnya lye nnina okukozesa bajja lwawo mmanya gwenvuma. Bajja lowooza ate munange mmanyidde nnyo naagenda okwennyonnyolako. Ah. Olufugo nalina emivuyo gyavuma. Linda ajja kutandika ovuma abantu nga yeeyimbye mwana we. Ng'avuma mwana we. Ye. Ajja tandika ovuma abantu naye nga eh, yeerimbise mwana we. Balowooza avuma mwana we kumbe avuma. Ng'avuma abantu. Nze ekyo yakikola kuba nze mumanyi ayina engeri gy'asetingamu ebintu. Ate nno aba yakabala. Ayina engeri gy'asetingamu. Ne bwogenda nze nadde nvuma mwana wange nakuvumyeko. Mwana wani? Oyo saagala mwogera. Oyo. Eh, naye nga bana balabe baffe abatwanazi media ah. bwe tutyo tubadde ne muwala ono kubanga nga tutambuza ekintu mwagala nnyo nsomesa leero gyatusomeserezaamu alina kamubanguddemu leero pulogulaamu ya leero ngiyizeemu n'abalala nno nno bagenda kuba bingi bye bagiyizeemu erina kyetugasseko ng'abasajja etujje mu busiru ne tuteeka mu layini nti olina okukimanya simu gy'ofuna ssente zikusaba oli mugambe gyeziri ewaka gyozinone basi n'okubuukinga tekigaana wamma mubeere bulungi mweraba ani gwempa ennamba.